It is the final channel being the non gabble job to wrap up your Nakunga Weba de Onakoraro to soccer demo America. Eddie Kenzo, Yaba People Power, Bekarakasi Zanga Bagamba, see a motor for Ugendo Kubayi Mbira. Obanywa okubeera nti no mubiseera by'obufuzi mujjukira mu politics Kenzo yagamba okuyiwawo omubiri era naye ndowooza ebyaggweranga sirise naye abapeople power bo bakoze olukiiko lwabwe era ne mukwekalakaasa okw'eddembe nebabeera nga bawakanya abannayuganda bali mu America okugenda mu kivulu kya Kenzo okugenda mu kivulu kya Kamiliyoni nga bagamba struggle yaabwe tennaggwa era bano tebagendayo okubakuŋŋaanyaamu akaabwe kankuwe nga bwe kyabadde wabula era okwongera okujjukiza nti ekivulu kino kyamaze ne kigenda maaso n'ekya Kamiliyoni e Sweden kyagenda maaso wadde ekya Kamiliyoni kyasala ekya Kenzo simanyi oba kyasaze naye obutabi bwe nafunye bulaga nti nno abantu babadde basanyufu nnyo era ne bagendayo so ng'enaaba people power diaspora community mu America ddala bawakanya okukyala kwa Kenzo mu America e Boston gye yabadde yakubidde ddala ekivulu byombi kambikuwe enaaba wakanya n'ekivulu kya Kenzo. Awa mwana oba kulachi mwana bana Uganda bali mu diaspora tu in excitement kati Kamiliyon womulaba ntichi womulaba Kamiliyon ntichi womulaba Eddie Kenzo. Who is Eddie Kenzo? Eddie Kenzo ayambani osegera. I think engeri twabuka mani tuvema excitement oba tubera nyo mbiyumba ne tufuke excited. We are calling upon all Ugandans buli muntu tubera nyo excited omuntu I think tulonjo mbiyumba and become excited. What would you like to see? Eddie Kenzo. Who is Eddie Kenzo? So we are asking you to boycott the show. We have done our part. We have done whatever we need to do to the authorities to let them know that these guys are coming in this country. We shall not allow that. I'd like, if you're Ugandan, please come out. Bane, wovango from Central Uganda, put your hand up. Wovango from West, put your hand up. Wetuli. Wovango from North, put your hand up. Bane, we are the National Unity Platform. We are the what? We are the National Unity Platform. We are the National Unity Platform. Bane, buli muntu avayo na kugamba munno abo bagayi basosora. Fete tusosora. We are the National Unity Platform. Bano America oba aba people power bagamba President Museveni tagenda bafugira wano Uganda abalumbe neri asindike ba agent be babafuge. Adla politics aina watukanga mbutufu ye asuse bususi wabula message yawe kasita bagisizawo mu ddembe nabagamba politics is a difference over ideology osobola okubeera nga gwe nacho kiririzaamu nga neno waliyo omuntu kyakiririzaamu ekisinga obulungi kwe kubeera nga mwenna musobola okubeerawo nga tewali atuusizaako munne buvune okwekalakaasa okw'eddembe kuwagirwa naawe okuwagira ky'oyagala kikkirizibwa ndowooza politics waatyo. Anyway, mu kweyongerayo Farida Nakazibwe akiguddeko olunaku olwaleero oluvannyuma lw'okuteekayo posting agamba after 10 years after high school omusajja oyinza otya okubanga okyanaaba kwayoza? How do you still bathe or wash with washing soap? Kisinziira ki ky'ogamba? Bathe kangambe, how do you take a bath with washing soap? Nakazibwe kyataddeyo ku Twitter era nga bulijjo Nakazibwe abaana tebamulina mbuzibu muddiza muliro newabeerawo amuddiza namugamba ng'onoonya ensonga ebbiri lwaki abasajja bakyanaabakwayoza oba sabbuuni ayoza naawe tuwe ensonga bbiri zokka 1, 2
Watch after 20 years after high school, you are still single, not married. Jola, social media, wana Uganda baji tegira. Yo ya antaro, yo ya antaro. Na ye, mwani mwadabu wii nsonga ze, za sabi ruacho chana wa sabuni ayoza, abamu wa inzo gamba. Ala je, kati inganza, I don't use medicated soap, neda. Na ye, rasinaba be, washing soap, neda, waliyo sabuni, atali mbu owo. Wadadoro so muntu asobola kubera wati, olwembera, olwembera na gamba na ye, kanguli, dala chino, chitole bachita chiumoja. Oba wayiti sita kale ngoyo bayozake ebintu bayozake ngoyo noku nabake chikulu kutukula kasitato unya anyway nakaziwe awo ali gwe mtu wensonga lwachi nakaziwe aloza ndo cha naba sabuni ayoza after 10 years after high school erompe nensonga lwachi oloza nakaziwe still single after 20 years after high school ndoza kate chibuzo chiyabuziza ne bana abambuziza ansa musobolozi tekano ku the final channel. Nenga tuchali kumbera ya nakaziwe, okubuza rwachi haba ntubana haba kusabuni ayoza. Chendo oza nti wavu, wadu wakatambi kanobambi, nkarabye nempulire naku. Nkarabye nempulire naku, ningamba, tulimutu saozani, 21, na ye obwavu vuchalu miradala bantu. Jine mize, nalima njijada, na ye nkatunu ulide, ningamba nedda. Gwali mukoro, omukulu ono, mama nga, alia watekake mere mukavira, okupakira. Aba mbaga mbange yembera ya kunyimbe mikolo na mbaga nebapa kile mbele bulichika wakenda no jitu usanga ya yunonese osobolo kala banoseka na ye when you think deep teri yomundu ya ndia gade kutuwa la mbele mfumbe mukavera buavu dozira yengeri ye mulu wacho mundu ya ninavye sabuni ayoza na atanaba medicated soap wa bathing soap doza buavu bebutu tusi zao buavu wobu unji mbandu senyigo mukamba banyize. But even before senyigo mukambwe, ebyalo nabaddeko mukyalo over the weekend ku Sunday, muzeyi wange nga yeewuunya lwaki abantu baavu nnyo ebiseera bino mu byalo n'empisa ntono. Ne mugamba twakulira ekyalo kyalinga source of food, n'ennaku zino osanga ng'abantu mu kyalo bagula akawunga, bagula ebijanjaalo, ettaka nalyo oba tolina bigimusa oba ddagala, ebimera tebikula, kugamba obwavu bweyongedde mu bantu mu ngeri eyo nti nno. Everything now has turned into economy, like money, the money economy. Osobola obeera mu kyalo n'obulwa ettooke ery'okulya. N'obeera mu kyalo ate n'ogula emmere mu katale olw'ensonga nti no mu Central Region ebintu ebisinga byafa. Kebe faamu, kalibe ttaka, kazibe mwanyi, ebisinga byafa. So we depend so much on the market, the money economy eyo. Tulina okugenda ennyo mu katale nze ndowooza nti no y'ensonga esinza oleeta obwavu nti omuntu newabeera mu kyalo era akusaba yeeza akawunga. Mwala wanga abo mchalo waga manafe wanae mutuwe kusenteza na banja tuzirie kuba nafe tulibubi. Anyway, nyongelo kujukiza, kia maulia ganogo naga kutusibwa mu, da kutusibwa ako Home Connect Properties Uganda Limited, Home Connect kiba kwa atagana na vya Rio Estate. Kwa ya galo kwe kula kulanya, kula kulana ya chifirika, nsiba njiba gamba, kula kulana ya chifirika, kubu uzanti, wazimba wa. Kastoma loo kuteche chivuzo mwafirika, dinazimbe gundi, yewali ya makaga, aongo manyofunye kula kulana. So, ya kusindika weyu ne Home Connect Properties bajja kuyambako Kampala Metropolitan Area poloti ezalaisi si zalaisi poloti ezomuntu wa bulijjo milioni 10 milioni 15 na yengo linanye Kampala atenga zona zya 5 ku 10 kitegeezo ofunira we chapa gwayagala plani ye nyumba ayagala okuzimbira nyumba ayagala processing ye chapa chetakalyo kwatagane banafa ba Home Connect Properties Uganda Limited bajja kuba bakuyamba basangibwa Kampala Road Mabirizi level 7 wamune nansa na kumastore wa Opportunity Bank Building jojo kubasa angeyo level 2 aliteko sasa nye namba ze simu zunduze tade wansi kuflaya wote wajo kubango otuka ku Home Connect Properties Uganda Limited bakafuru wechituka kuchario estate nongelo kujukizante no the final channel value inga nyo comment yo like yo oba dislike yo notubulida antino vana yekino mchisusiza oba chino siti nja gade kustore no oba chino chebamu terezamu tuba tuwelcominga all views okuva kuba namfe mwena abatulaba wanukuda final channel. It is the final channel, Zanero kumuzindalo, DJ Tracy liku kamera, na kugambye jo, akasete kwa wakafunye Tracy. Tracy anaze chikalo wati, sibanyo wa chikalo chino, awate geza, olaze chikono, ofunye akate ingo. Akasete ya kafunye, peniwebali nye akasete katuse. Neweba na imusho wotu gulida yoko kudata, kubaka jie bindu. Bitabuse tabuse muna ye data akirizivwa okujano kuda final channel. This is the final channel being the no, I'm Zanero and I sign out.